we have not been able to accord Mama Jolly a farewell that we felt she deserved at our headquarters, because for us, that's the least we could do as a party. But unfortunately, as God put it, she passed away from Mbarara, and it was not practical for us to drive her body back to Kampala and then back here. In relation to resources and other logistics. Kadinga agambye nti ebizibu by'essente bye byabalemesezza okujja omulambe Mbarara okuguleeta Makerere Kavule ku ofisi za NUP omukyalo ono okuweebwa ekitiibwa kye ng'omukulembeze. Naye Kadingo baakumye omulambo gw'omukazi ono, omukazi temwamufaako, temwamukyalira, afiiridde mu ddwaliro lya gavumenti ng'amasiikiini. Gye mugamba nti teri ddagala mulwalira Mbarara. Mulwalira Mbarara. Mulwalira malwaliro ga gavumenti. The woman has died very desperate. Family yakumye omulambo, mwagala emirambo okusinga abalamu. Mpaye ebifaananyi ng'ogenza okukyalira omukyalo oyo. Wadde mwembaza NUP ezinnumba. Mumpaye ekifaananyi. I'm fighting for you. Sente za Bobi Wine zonna zakokola mu byobufuzi, sente z'abantu abanaku zajja mu bisiyaga azibenefitinga mu na family ye. Wanatika n'embwaze ne bakyali be banywa nabenjaga ne bagenda mu Europe ne bagenda mu America ne basasanye sente mpitirivu agamba ati sente z'amafuta zababuza okujja omulambe Mbarara okuguleeta ku kitebe. Wano bw'otaba wa family ya Bobi Wine tosobola kubenefitinga mu bisiyaga byabwe bya NUP. Tosobola. The woman has died very desperate. N'abaana be tebasoma. You wasted a lot of time of this woman. Atuse kufanga munaku nafiira ne mudwaliro mutali ddagala. What are you talking about? Mutubulire mwali mu mukyalidde. Tewasabye omulambo ne bagukuma. Baba tebagala kukukubira kukuziika. Baba tebagala kukubira kukuziika. Kicho oyogera ekyo. Kicho oyogera Bobi Wine. Sente zatubuze okukwata omulambo gujja Mbarara okugutwala wano ng'osiba mu America ne family yo. Abaana bo bengi oyinze batambula amawanga gonna n'embwazo n'abayagabo. A woman was supported NUP from day one. N'atuuka okufiira mu ddwaliro lya government and I keep quiet. N'atuuka okufanga embwa very desperate. You want me to keep quiet? Okukwata mukatini gwayagala okugenda ebweru abasitafe ba Uganda bakugamba nti beetaaga abawala n'abalenzi genda kukola nga bakirina ku bisaawe salary ali milioni 1.7 banoonyeko ku noti 7 oba noti 7 noti 6 ojja kuba bafuna butereevu sente zoteeka munga vize kuli mu ngalo mutambulirawo mujje mukole interviews bakusuza bakulisa bakujjanjaba mukola ku bisaawe bye Dubai bisaawe bye Qatar bisaawe bye Kuwait akaluluje kakusula gyogenda n'okola mubakubireko banange twesangeyo mwalemeddwa okwesonda amafuta wadde ga mitwalo 2 agaleeta omukyalo oyo ku kitebe kya NUP omukyala temwamukyalira mu ddwaliro omukyala afudde very desperate woman bwe muba mugamba temumanyi kyamuse bantu mwe lwaki temulina wadde ekifaananyi nti mumukyalira mu ddwaliro mwe mufiira Mbarara mufiira Mbarara nze njagalayo omuntu wa NUP aŋŋambe because I have information nti omukyala wadde tafiibwako abadde abulwa n'ekyokulya ekibiina kya NUP mutegeera baganda na family ya Bobi Wine bokka be bafunye mu struggle. A woman has died very desperate. Nze nabagamba bwe mbaba temumanyi kyase mukyalo ono lwaki temwamulese ku kitebe kubanga family ye badde very bitter nga toyinza na kukwata ku mulambo ogwo. That is the truth. Omulambo bagubamye bummi. Omulambo bagubamye okugutwala ku kitebe kubanga omukyala temumufuddeeko obulamu bwe bwonna. He has died a very desperate woman n'abaana be tebasoma. You're wasting people's time nti bali mu struggle. You're only benefiting with your family. Ani omulala benefiting. N'amafuta obufuta ga mitwalo 10 ne gabalema omukyalo kumutwala ku kitebe ofera nti kitebe kya tumbo tajabadde na mitwalo 10 family teyabaganya okwata ku mulambo. Temumanyi kyase mukazi oyo. Temukimanyi. Lwaki mujja abantu obusungu? Party president n'otuka okwogera ebyo nti you know a kind problems of resources we did manage to take the body to office headquarters. Otegula banno naye nawe Katonda ajja kutegula. Wategudde omukazi n'afe very desperate woman n'abaana be tebasoma. Very desperate woman. Bandi tulaze ku makage oba nawe golina. Sente zonna ze mukolektinze mu firimu n'ebisiyaga oziteekawa. Oziteekawo omukazi okutuuka okufiira mu nnaku ey'ekitalo. Muyinza okutulaga ekifaananyi gy'abadde ajjanjabirwa mwe. Muyinza okutulaga ekifaananyi gy'abadde ajjanjabirwa. Abadde tali mu ddwaliro lya gavumenti nga munaku nga masiikiini. Whatever happened kyali kino okwapeninga Katonda yali yakigera bwe kigenda kubeera bwekityo. Etegeera talina sinza kwekwasa na muntu yenna nze yasi olunaku lwakeera nga lubi nga erukkerera olunaku n'ofuluma ewaka
nerukutabuka nga buli kimu kigatta tekigatta otegeera kati nze lwakero naku just nga lubi sijja kwekwasa muntu yenna sijja kwekwasa show zaaliyo sijja kwekwasa kintu kyonna just naku lwakero nga lubi ensonga ate twagenda mu byalo ate ne tujjuza bwekiri ekaliro ne tufuna omutwalo gw'abantu mbala ne tukikuba buli wamu ne wabeera successful otegeera kati simunenya naye yali agatta buwaya kwene Mickey Wine ani asooka okulanga 9th December of course nze mwali muli bakyali Mikwine simuinaako buzibu naye era sikyali wange naye nga simuinaako temwayogera ko oli bwe yamanya tiba buladi antaddeyo kyate kiki lunaku luno naye nga buli muntu aba waddemba okukola sho ku lunaku olwo waliyo Awilo Longomba waggulu yafuna abantu babina totuddamu ssebo tusonyi watufumye eddala kale mwafuna mwajjuza twajuza bakabi nnyo so okkiriziganya ne saa bigabo byayogedde ku Chameleone oba kakati right now tokkiriziganya naye nze saala nnyo okubiyingira abo ba Luganda ate saa kyaliwo ne Chameleone kyaliwo kale ngamba ba Luganda ate bo bakyali nnyo n'okusinga nze nabo Chameleone mukwano nnyo gwa saa ne saa mukwano nnyo gwa Chameleone tegera kati buli asaayo ebibya abiseeyo mpola po mugenda basanga enkeera nga bali mukunywa bali kulya supu w'ekigere bawuute ekigere babiri baseka kati ebintu byoyingira empola bolaba neiba nga akuba mukyala we togenda yomba omukubireko bo bagenda kudda mu kisenge batereze ensonga zaabwe ate gwofuuka omubi otege kati ebintu ebyo mbasala biyingira nnyo obuzibu gwe ne Bobi bulivaawa sina buzibu na Kyagulanyi ate kati lwaki wali omutrollinga nnyo ng'omulemerako sina buzibu na Bobi Wine naye nga bwe yagamba mukulembeze omukulembeze omusaba in fact yatugamba ye president kati osaba president eddwaliro oba okoze bubi omusaba yagamba ye president omutuufu mulonde kati nze namugamba ate bwatu weddwaliro mankoze bubi tewalaba nti okisusi ate nze nekola ne contribution saako mamugamba ne muwana omusenyu ne sementi n'ogenda ku ttaka lye awo mangaawo lwaki gutolina ttaka lyo ewange watini naawe bwe naafuna sente nenfuna ewanene nga nange mbawaayo ngo tewalaba nti osusiza wali okumugenda ku ttaka ly'omuntu noyiwawo n'omusenyu nono nkyatwalayo ntwalayo n'emisumaali gwe kyali ku musenyu n'otwala omusenyu ku ttaka ly'oli etebeera trespass gwe si musango eri public gundi place eri beach buli muntu akkirizibwa okugendayo singa nagitwala waka bandigambye wasembadde okwogera naye oba kusimawo maaso ku maaso byadda nnyo mu covid kati gwova ku kyomuntu atalina kyeyakola okumutandika omutankuula kuba siraba ku kintu kyonna kyonna alina kyeyankola kiki anvuma Bobi Wine yakuvuma yagamba ati mufaanana enkima yakyogera naye of course nali yagamba abayimbi bali akiruddu mulamba naye kati mufojja okulinda gavumenti etukolere tusobola okwegatta ng'abayimbi kuba naye artist tegera ntubako kitandikawo kyenali nsabye okitegeera n'atakiwabudde ate abantu ne banyiiga omanye Uganda kyenayize otandika olutalo ekintu kyonna ensongazo omanya mulimu abagenda okiwagira n'abagenda okiwakanya omuntu ayinza n'okubuuza lwaki oli mutuufu lwaki oyogera bituufu olina akunyiigira lwaki oyogera bituufu yama naye situwambu waliwo ekibi kyenakolaawo okujjako okusaba contribution in fact samuganda kuzimba namusaba contribution abantu bagamba gwe lwaki tewabyekolera wali omusaba ndibikola eddwaliro walizimbawo oba just wansi ngenda kutwalawo nyuma mulimu abantu abeera ne Bobi Wine buli kaseera bangi nga alina mu ttiimu ya Bobi Wine kabe Mickey Wine mwennyini teyafuna Mickey abantu baliyo era mumwagala kwogera ekyo mbu yafuna naye teyafuna mu reality yafuna abantu batini nnyo lwakuba n'akafooke katini nnyo jazi pia ntono nnyo kati nze abantu abaali erugogo abatini abo oba bayi wa mujazi pia bali bagiggala Wine munafu mutegeera teyanyingira talina kyeyankosaako whatever happened kyali kirina okwapeninga Katonda yali yakigera bwekigenda kubeera bwekityo mutegeera talina siyinza kwekwasa na muntu yenna nze just olunaku lwakeera nga lubi nga erukere olunaku n'ofuluma ewaka nerukutabukako nga buli kimu kigatta tekigatta mutegeera kati nze lwakeera olunaku just nga lubi sijja kwekwasa muntu yenna sijja kwekwasa show zaaliyo sijja kwekwasa kintu kyonna just olunaku lwakeera nga lubi ensonga lwaki ate twagenda mu byalo ate ne tujjuza ekaliro ne tufuna omutwalo gw'abantu mbala ne tukikuba buli wamu ne babeera successful mutegeera kati
simunenya naye yali agatta buwaya Masaka yakola bubi golo za bande Masaka bakuzira buzirwa kuba wayisambo Bobby egaali Bobby yawangulayo nnyo bino ebintu ebiri mu Bobby abantu bagamba bwe bagamba buli omu awaddembe okwogera kyayogera n'ebino ebintu tebiri politiko nga mwe mulowooza ekintu kibabeezawo nga kibipanda otegeera kale kirungi ogamba abantu bwe bagamba nandiwadde example ku ggwe kwana mulimu byokola otegeera ne bitaguka yani kunyerwa kwagala we protect ogamba abantu bagamba abantu we bagamba naye ekyo ekintu tekyaliko olya si ekintu onakulukira nga lubi waliwo omuntu watuuka mu kyalo ekimu nga si wa amaanyi tuli bayimbi tegeera mulimu amaanyi mulimu omuyimbi nga tasobola yimba Arua otegeera naye nga wakabi wano ddala abayimbi abayimba bandi tebayimba Arua abayimba band music otegeera mulimu omuyimbi nga yitayimba Masaka mulimu omuyimbi kati nga wamaanyi Embarara regime Embarara nga wamaanyi nga Arua osanga munafu otegeera soboka okubeerawo ebuzi minako obuzi omuyimbi wamaanyi wakabi naye si mulungi mukolagana naye wakabi okuba wakabi n'okuba okuba nga oli olina omutima omulungi n'ogwagaliza bintu bibiri byanjawulo otegeera otegeera omuntu aza okubanga wakabi panda ng'akuba naye nga si mulungi wakolagana naye ng'osa n'omuleka nga mulese naye omusajja watuuka nakkiriza okimanyi Bebe Cool oyo zino show zetukuba zino zetuyimbira oba Mama Nabbanja oba Muwozi oba bicho okimanyi ankuba enkokola nga tayagala nziyimbe ate lwaki antya amanyizo weninya ku stage abanga atanayimba superstar ngayingiddewo kali nze mulimu byempulira ne baga Bebe Cool yagambye bwati ne bwati ng'alaba nnono